Abakungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA ssaako n'abasuubuzi abatunda obuveera mu kibuga Kampala basiibye mu kafubo okusala entonto ku nsonga y'akaveera akaawerebwa mu ggwanga. Abasuubuzi batabukidde abakungu ba NEMA nga beebuuza lwaki NEMA erekerera abakola obuveera ate n'etunuulira ababutunda. Ba investors bano mwe mwabawa license bafulumye ebintu bye bafulumya si bimenye era ndowooza tebiri wansi wa mutindo ne National Bureau of Standards egendayo neraba ebintu bye bakola abasajja abo ate emmotoka zaabwe zijja muziraba. Kakati musookere ku mmotoka mugigambe timugaba buveera naye bwe mujja mu dduuka kitegeeza muzze kukubba. Tusaba mutuwe obudde tujja kuba mu buveera tufune items naye tusaba kujja nga muli bakambwe buli kaseera batulina nga abayongeramu naffe tuli bantu ate tuli bazadde. Tuli mu gavumenti ate gavumenti erina systems. Gavumenti yatugamba nti mukole microns 30 okudda waggulu era kati ne kaveera konna akafuluma factory zaffe kalina okubeerako 30 micron. Olumu tususaamu mu 30 micron ne kajja wansi naye bano abasajja lwakuba tetubategeera ekigendererwa kyaffe ennewo tuli mu bululu oyinza okusanga nga baagala kwonoona gavumenti. Tetunakugyayo sente zaffe. Omwami oli yayogedde n'agamba nti bajja bakuwa. Yes, kijja kutuukirira olwokubanga sente nnyingi ze tutadde mu bino ebintu. Sente nnyingi tetunaba na kuziggyayo. Kati tugenda kulabirira tutya abaana baffe wadde mugamba muno we are acting as if we are not parents. Wabula ne NEMA ewera nti okufa n'obutanyagwa bakugenda mu maaso n'okukwasisa etteeka okulaba nga akaveera kafuuka lufumo mu ggwanga. Prayer asking NEMA to please come on board for the sake of the environment. Let's sensitize the public. Let's not mislead the public. EEC countries did not ban the Buvera, and you know we were all there. EEC country agreed 30 micron and above. Gye biggweredde ng'enjuyi zombi ziremaganya okutuuka ku kkaanya nga buli omu awera kugenda mu maaso n'omulimu gwe. Kolagana ne factory weeri nga tuli ku tteeka limu era factory eneekola okubeera ng'ekolera ku lutunda Uganda wano yakugalwa. Bakimanyi kiriya naye bw'ebeekola okubeera ng'egenda kubutunda bweru. Mu kiseera kino gavumenti ekyali mu nteeseganya n'abakola obuveera ssaako n'abakungu ba NEMA nga mu bbanga eritali lya wamu esuubira okusalawo oba ekyusa mu tteeka erifuga akaveera oba nedda. NEMA yaakabawa ttoni z'obuveera ezisoba mu 14 bukyetandika ebikwekweto byayo ku kaveera mu supermarkets n'ebitundu ebirala mu bbanga lya mwezi gumu. Nakyanzi Hasfa, WBS TV.